Finally akatambi kalinkinze. Andrew Mwenda we yabadde ku podcast ya The Bad Natives ne Kabushenga, yavuddeyo n'ategeeza nti mu meeting Museveni gye yakola ne Annet Anita Among kwossa ne Rebecca Kadaga, yazannyira Rebecca Kadaga voice notes eziraga nti Kadaga yagenda mu ssabo n'asawula ng'ayagala bajjajja batte Museveni, batte mukyala we, batte omwana we, batte Salimu Sale ne Annet Anita Among. Akatambi ako twabadde tulowooza byakusaaga bassebo ne bannyabo. Tubadde tuli awo ku social media, audio note n'efuluma. Simanyi oba ntuufu oba si ntuufu, naye ne Uganda engeri gye twafuna AI n'ebituufu beekwasa mbu oyo AI, ebikyamu ne beekwasa mbu AI, naye saagala kuleka any stone unturned. Bampita Kali Lugambo Promax Simple MC. Njagala owulirize akatambi kano eno. Gwe kennyininyini andaba, gwagenda okujudginga oŋŋambe simple eyo AI oba bya ddala, naye njagala okawulirize. Okategedde? Katukomewo. Salim Saleh. Asooka ye Salimu Saleh. Owookubiri Kandasani. Ye Janet Museveni. Owookubiri ye Janet Museveni. Owookusatu Yoweri Museveni. Yani? Yoweri Museveni. Yoweri Museveni Yoweri. Owookuna Anita Among. Anita Among Sipiika. Owookutaano owookutaano yani? Eric Mugabi Mbira. Eric Mugabi Mbira. Kale wuliriza bajjajjaabo kye bagenda okugamba, nja tutya. Nsanyusa okukulaba muwala. Nyoge nyoge. Weebale kutembeza nakola nakuuma. Kale jjajja nammwe mwebale. Munnange tukola, abasiima basiima, abatasiima bagayanga mmwe. Kubanga ffe bajjajjaabo tukwagaliza buwanguzi. Amiina. Alitwala. Wangi. Weebale okutembejja. Kale jjajja nammwe mwebale. Jo mwatuyiseeko mukantenga wano bwe mutuyitako muwala. Mulwera mutuyitako mulwera mutyo. Mwatuyiseeko nga muwala tasinyeeko na mazzi mulwera wano gwazikira. Twabadde wala. Kaakano tuli wano. Era njagala otunule mu ndabirwamu. Nze musajja mukulu jjajjaawo Mayanja ow'e Masaka. Atudde ku lusozi Gambalagala. Era nga tuva Kooki Masaka. Onfuna? Alitwala oyagala ki? Nsooka njagala ntaasa abalabe bange. Bw'otyo. Bibanjagaliza bibaddire bikwatebo. Weewaawo. Ekyokubiri? Owakubiri ki? Njagala abantu abagenda ewa omukulu w'eggwanga okunjogerako. Weewaawo. Basibe ate naye abagobe. Twakafunako 3 4. Asooka okwalinga. Owakubiri Erikana yatuukayo dda ew'omukulembeze. Owokusatu ye Anita Among. Alina abantu b'atwala. Kaakano abantu baatudde njagala okukubuulira. Ng'era omulimu gwabwe gwe gwabasasuza era baakola endagaano nti ggwe ng'ovuddewo ng'akalulu tekannaba kubaawo nga basasulwa. Era nkubuulira nti singa ne twateekawo mbeera Erikaana yeefuula akumanyi buli kimu akikwogerako oyo omwana. Era otuwulira ffe tetugenda kumukuba kibooko, ffe tugenda kumutuga butuzi. Ekyo kubiza ate entuga ennuŋŋamu, entuga nga tugambye bajjajjaabo okumunywamu musaayi akiisiidde enta. Owookubiri tugenda kumuggya mu maanyi. Era bwe kibanga kyetaagisiza ng'otuuse ewaffe nga bwe yali ayagala omusaayi ogugwo guveewo, naffe tujja kuguggyawo singa onaaba otutuukiridde mu buluŋŋamu. Kubanga atuwadde obuuma tubulise, tukoze bakoze baguze ente, baguze embuzi, baguze endiga, bookyezza buli kimu ffe bajjajja tuga nti aa kubanga bajja waffe mu kigwa era tubiri. Kaakano njagala okukutegeeza Nakawala, ebintu waliwo eddogo eriri ku kitaawo ku malaalo. Okiwulira? Nga baali beetaaga nti kitaawo asibe ebibyo byonna eby'obugagga ng'era bakozesezza ffe bajjajjaabo, era twakwata ku buuma bwo ne tubusiba mu nsawo yo gy'oweeka. Obuuma bujja bukubulankanako. Ebibyo by'ozookola byonna bifa. N'omwana yakutwala e Kenya yali ayagala kuttira Kenya. Era singa tebaali bajjajjaabo ffe, singa alitwala wafa. Okiwulidde? Kale nno weewaawo. Otyo weewaawo muzzukulu. Weewaawo ffe tukulaba. Weewaawo munnange twajja okulabika nga munnange tukulwanirira, owulira? Kubanga ffe baatugula okulabika nga tuva e Masaka, nga baataaga okulabika nga munnange obulamu bwo bukola ki? Bugenda mu nsozi ez'ekingi bantu ogende etagenda kaganga. Mutusaasira abajjajja, mutuleka tuleme kufuna bizibu oyo muwala wammwe. Ati ffe baatugula buguzi. Naye twandimwetaaze naye akulembere ku ggwanga. Wankubadde bye bimukubye ow'omukulembeze b'Abasaalongo naye abeereko eyo. Weewaawo. Owa Kawala. Oluvannyuma okulabika nga tukulwaniridde nga ggwe munnange Kawala bakuyita simanyi Kadanga. Ffe baatusindika nga tuva eno Masaka era nga baatutuma kulabika nga tukutwala tukutta ogende mu nsozi etali bantu. Mu nsozi ziri ez'emizimu. Leero ojja kulabika nga weebaza nnyo bajjajjaabo bakubeereddewo. Weewaawo era munnange abavubuka bano kwossaako n'ababakuwalana batuleetedde embuzi kwossaako n'ente kwossaako n'obuuma obutonotono ensimbi. Owulira? Era tuzibaliddeko ne munnange bajjajjaabo baatukomeza ne bagamba nti aa tukuyambe muzzukulu waffe. Weewaawo. Wala. Ndowooza musajja mukulu jangu obuuzeeko omuwala. Namwakira nyowe osiiba otasinnyabo. Bulungi oli otya? Nze kandi nyowe bakwetooha amazina gaawe. Amazina gaawe bakwetooha. Njajjawo akubuuza amannya go bakuyita ani njajjawo? Okamanya Lunyankole nyowe konka najja mu gavumenti y'Abanyankole nyowe. Konka bakatusindika nyowe tukunywemu ensagama. Tuli kuja okunywa ensagama liizooba. Otyo omuwala njagala kutuma bajjajjaabo kuggyayo bintu biri ku malaalo. Ewaka gwe mwennyini tugenda kukugamba nga ffe misambwa kweffe nti apaana muwala biibyo. Wooteeka okugulu era olwaleero twagala kukunyigaanyiga emikono. Kubanga baali baagala oludda olumu lufe. Ye kankubuulireko muwala. Otulabidde ebbanga ttono naye olaba amaanyi ge tuli kukukolera wankubadde totuwa budde. Sirwa butaagala oluusi mbeera n'ebintawaanya, oluusi mbeera mu ddwaliro sisobola kwogera n'abantu okumala ekitundu kya lunaku, kwegamba mbeera n'ebintu ebinyigiriza. Kaakano ffe tetwagala nnyo kwogera nnyo ku kalaadiyo. Tujja kufuna tugenda kusindika omwana ajje akuleetere eddagala akunyiga ebigere ebyo. Akunyiga emikono. Eddala ojja kulya esiziga emitwetwe. Tugenda kuddiza obukulembeze bwo bukubeere bulungamu. Kubanga omukulembeze akwetaaga gwe muntu gw'alinamu ekisuubi nti ne waba avuddewo osobola okumukolera emirimu mu gundi yeebezzeeko oba mwana oba ani. Kale bano abaagala ffe tugenda muzzukulu nkubuulira mazima tugenda kubajjawo. Tugenda kubajjawo era bw'onaaba otuuseeko mu mbuga. Ojja kulaba ebyengera. Ebintu byo bye baasika ne babiteeka mu nsaka ne babiteeka mu kiswa ekyafa nti buli kimu ky'ojja okola kifwe. Okiwulira? Ate weegendereze abantu bw'oba nabo akwagaliza ekirungi manya akwagaliza kibi tebakwagaliza kuba bulungi. Era bo essanyu lyabwe baagala kulaba nga gwe Busoga ekukyawa ekitagenda kusoboka. Oli namunswa. Oli nnyanja. Akwagalako yasina n'avaako. Okiwulidde? Akali twagala kusibira lukomera twagala ofuuke ennyanja ya buli muntu kukumanyirira. Kati jjajja ne kyabazinga omutundulemu kubanga yawaga oli n'amugamba nti Busoga emuwagira. Kaakano njagala okukugamba muwala. Omuganda agamba nti by'oyoola oyolambwa kuluma nteega. Ebigambo bye nkugamba byonna biri mu bisefu naddala abo abeefuula ab'Obusoga omuli n'omusajja gwe ndaba wano mu ndabirwamu yange bamuyita ani ye? Ono ayambala enfookiiro ono bamuyita ani oyo? Osumani Omuwarabu Omuyemeni Osumani atalina kika. Kati nno abasinze okutegeerera omukulembeze wo gwe wateekateeka Kyabazinga ye musajja mukulu ow'obulevu obweru gwe bayita Nvawala. Yasinze okubuzaabuza era agamba nti oli mubi naye nga n'omuvubuka akiraba. Owulira? Obukulembeze alitwala tubukwetaaza. Tukwetaaza okuwangula. Kaakati gwe mulindwa. Gwe mulindwa twagala kuleeta muti guno. Weewaawo. Ekizibu nga bwe nagenda nga ndi bwereere era nakola nga ndi bwereere tebatuwadde ssente n'akamu. Sirina ssente, sinnaba kufuna ssente. Naye kandaba sabbiiti eno. Otyo? Litandika tulabe. Naye naalitwala ensonga lwakuba ffe we tunaayogera ojja kutugamba nti bajjajja ffe tuba tulaba. Ate manya bwe tukugamba tuba tulabye. Naye nga ndowooza era mulaba nti ssente sirina, sirina ssente, ndowooza mukiraba. Kaakano gw'anaamanya kuba ffe tetujja kukuyimbiriranga buli kaseera tukugambe kirooto kubanga gw'ayagala bali we banajja bakole bye baagala kubanga ffe tuba tukubuulira ekigenda mu maaso era ekigenda mu maaso kyekyo kubanga bazze nga balina bye beetaaga. Bwe bonaaba weeteeseteese ng'omuntu ojja kutuweereza bagende baleete ebintu kuba biyamba ggwe. Weewaawo. Biweekewale ffe twejje kulabika era tukuyembe naye lwekuba nti ebintu bino kuseeko amagini agava mu nsozi entwetwe n'ebukunja byagala kulabika nga bikuggyewo naye nga naffe basajja bakulu tutaddewo munnange amaanyi gaffe ag'omu nnyanja kuseeko n'ag'omu nsozi. Naye nga olunaku olwaleero tuli kulabika nga twetaaga muzzukulu naawe weefeeko owulira muzzukulu wange. Naye leero lwa Sande sirina bwe ngenda kuggya ssente leero lwa Sande. Muneekola otya akaana kawala? Sirina nze omanyi nze sirimba. Funa wonna w'ojja obuuma bakuleetere ebintu naffe tunyweko. Nedda sirina kaakati jjajja nkubuulira ekituufu. Byebyo. Emyaka gyali neewoza ssente zinemye okusala sikyalina muntu gwe neewolako ssente nakkiriza. Kati byebyo kawala. Owulire? Ogenda kukola bw'oti mwana wange owulira kaana kawala. Funaku funaku munnange, naffe tugende tunyweko omusaayi ku gwabo bennyini abakutaddeko emiranyi abeetaaga okulabika ng'ovaana mu bulamu bw'ensi. Kati gwe funako akantu kunna kunna, ebisigadde tujja kulabika nga tubiraba olunaku olw'enkya. Olwaleero nedda, leero tugenda mu ssaawa 10 ku Sande. Ate nna musajja mukulu mu magini gamba mu ntwentwe, nze ali kulabika nga twetaaga okulabika nga munnange oyambibwa muzzukulu wange. Okuyambibwa ndeetaaga, naye nkubuulira ekituufu nti sirina ssente, mba sirina, bwe mbeera nazo mba nziweereza. Nagenda sirina ssente, nasalaamu era nakomye nga sirina ssente, tebatuwadde ssente ezakozesa n'akamu. Basasulidde wetusula ne batusasula n'emmere ne bagamba tugende mukole, twavuddeyo bwereere. Kale bwe nfunako kufuna yanguwe. Alitwala. Tetujja kwogera bingi. Ffe we tuba nga tukwetaaga bwana atunoonya. Nja banoonya, kamale okwesetinga nja banoonya. Nze saagala kulimba. Weewaawo. Nsaagala kulimba. Kale tujja kukwogerako naye simanyi kubanga baleese emiti gino, ate emiti gino we giba gisuye giba gyetaaga okugiggyawo tusimbule. Byonna byetaagisa, naye kye ŋŋamba bannange, maze emyaka 5 ndi kulwana ntalo, ndi muntu omu, bali bali bantu nga 1,000 basonda ssente, nze ndi omu. Kyenkugamba kiwulire. Ffe tugenda kukwata mu kikapu kyaffe. Bagende bakwongerezeeko baleete omuti. Endabirwamu eyo era essaawa ez'olweggulo ng'ogenda okwebaka tugenda kusimbula. Obuuma bwaffe enkya butuwe. Katulabe nti olunaku era olunaziba. Butuwe, tetwetaaze tukukubireko laadiyo nti ate bajjajja kubanga bwe zinabeerawo nja zibaweereza. Si lwakubasaga naye sirina. Ate nammwe mukiraba. Alitwala. Katulabe enkya. Katulabe enkya. Ffe tugenze. Alright, keeko akatambi akasaturatinga ku mikutu gimugatta abantu. I don't know how authentic this audio is, oba kali fabricated oba kaddala, naye just ngambye sinza butabawa katambi kano kawulirako oleme kawulira ku mukutu mulala. It is trending right now on X. Ku mukutu gwa X ke katambi akasinga trending. Tubadde tukyali awo ate ye Museveni n'avaayo n'ayambalira omukulu amanyikibwa nga Andrew Mwenda. Ng'amulanga ki? Amulanga ogw'okwogera kalebule, because Andrew Mwenda ye yavuddeyo n'afulumya amawulire ganeno nti akatambi Museveni ke yazannyidde Annet Anita Among, brother Rebecca Kadaga, kabadde kalaga nti yali ayagala Museveni afe, kwossa Salim Saleh, Muhoozi ne Janet Kataha Museveni, kwossa ne Annet Anita Among. Ate mu mawulire amalala, mbu bo abasawo Anita Among bwe yali yaleeta mu ggwanga Uganda baabakwata nga basala, bayitira ku mazzi Lake Victoria basale okudda e Tanzania, mbu nabo baabakwata ne babitebya era baalumiriza nti Annet Anita Among yabaleeta okusawula Yoweri Kaguta Museveni. Bampita Kali Lugambo Promax Simba, gwe mulimu ogunsasuza kuba wa lugambo, sigenda ddulekayo akategedde givuge.